olabanga ngodde emabega noga nti bw'ati Omukama bw'ayagadde. Gw'oyagala olera omwana wo aweze 12 naye ate omwaka ogujja abeere ng'oweesatu bakuyita kukonziba. Tewali ayagala mwana we ave ku myaka gy'alina ate yeetemeko bwetemi. Wandyagadde omwana wo yeeyongereko bweyongezi. Era owulira emireme nga bagambye nti omwana wanyiridde agimuse avubuse. Bw'oba oli maama ne bagamba nti omwana oyo tomwesuula nno kati muwala wo musemberere gy'emyaka gy'alimu mizibu by'otwomubuulire bajja bimugambira eyo musembezo bimugambe. Bw'oba olina ensonyi ng'Abaganda muweereze senga. Senga wanaabimukugambira. Naye nze mbaweerera amagezi mulembe guno. Mwandyegambidde abaana bammwe. Juuzi waliwo omuwala Susan Makula gw'abadde alabirira. Kati omusango guli mu kooti. Maama we yamuweereza gy'alowooza nti banaamuyamba. Gye yamuweereza nga loza banaamuyamba baatunda mutunde. Maama waali Mbaale. Kakati gwe yamuweerezanga ali Kabalagala. Bwe tuba tuddayo mu kyalo tibamanya bye tukola. Tugenda tunyirira. Gwe yamuweereza akola gwa kwetunda. Omwana wa myaka 11 tamanyi muwendo gw'abasajja baakebaka naye. Kakati era ono gwe baakutte gwe baasiba alina obusungu ng'omusajja wadde musiru. Alina obusungu ng'omusajja okubanika n'akaana kamwesibako nti yakakwata naye ng'alinga namba 5 mu kubikebakako. Oweereza omwana bamubuulire byoganya omubuulira ne batunda mutunde. Kakati omukyala abadde amutunda yasooka n'abula. Ffe ne tukwata omuwala. Poliisi yakubira Susan Makula ku lwa Church Girl Foundation n'emusaba abeere ewaffe wajja kubawo kasitode ennungi. Ne tumwaniriza n'abeera mu nnyumba yaffe nga bwe banoonya oli omusajja. Naye bwe tumwaniriza ne tuinteractinga naye ne ngamba Susan Makula nti yingira buziba mu bulamu bw'omwana ono owulire byali. Omwana n'amubuulira ng'okubale bamuweereza eno mu 2019 olunaku bw'aba afunye abasajja batono w'emyaka 11 abasajja 5. Abaana bammwe mbabuulire bye muteekwa babuulira temuyina abalala be mubeesigisa. Kakati ono yali amanyi wa kabi n'abula. Bw'abula ne yeekwekera ddala naye n'akomawo ku ssimu ne bagitrackinga. Bwe baamukutte ffe omwana ne tumuta ye bujulizi. Susan Makula n'amutwala Embaale n'amuhandika ku poliisi y'Embaale. Poliisi y'e Kabalagala ye yamutuwa. Yazzeeyo kati omusango guli mu kooti. Omusajja avunaanibwa ogw'okukwata omwana naye ng'omwana gwe yakwata musiru omusajja kubanga akaana ne bookalaba kato ka 11 years. Naye ate ebyafaayo bigamba abaakake bakako tebamanyiddwa kubanga gwe baakawa akabangule mu by'okufuuka omukyala yatundanga katunde kafuuka ka income. Mwogerenga n'abaana bammwe. Ennaku ke balumeko oba oli awo munaayogera. So Mukama atuweere Susan Makula omukisa lwa Church Girl Foundation. Si yeyeka mujjukira nego baakwata ebutambala naye twamulabirira. Myaka 13 yazaala omwana twamuzaayo okusoma. Tetulina ssente nnyingi tewali muzungu atuwa. Oluusi ze mutuwa ze tukekereza ne tukolako byonna ne tuyambako ababeetaaga okuyamba. Kasita keesi ebeera serious baamutuleetera nga avunda. Omusajja abakanze kanje mu kyalo ajja kubatta abamalewo. Taata we ne yeesirikira. Oba ani yawulira Susan Makula n'ebyo ebyobulamu byakola
mutambula n'okumanya ku ssaawa 3 paka ssaawa 4 ku Sot FM buli lunaku n'amukubira essimu ng'ava ku mpewo. Susan Makula yagaba essimu ye, bw'amukubira essimu n'amubuulira eno waliyo omwana wami. Ate Susan gwe mulaba oyo bw'aba ayogera abeera mugumu, naye bw'omuwa amawulire amabi akaaba. Yatuuka ewaka ng'akaaba. Okimanye nti ekisajja kyakwata omwana ali lubuto wa P7 biki. Ne mbabwe emmotoka ne bagenda ye Butambala ne bamunona ng'omwana avunda. Kati tulina omuzukulu. Oseseemuuko. Era bwe twamala ne tuzuukusa omusango. Anaatema ab'e Butambala naffe n'atutema. Naye omwana ne tumuzayo ku ssomero. Yakola P7 waliwo baagikolera awo ey'akabi eyo ya COVID ng'agikola bw'ayonsa. Twamuzaamu essuubi n'ayagala omwana we, tumugamba ayinza oba alimu omu yekka. Ate munnange yazaala bulungi, twebaza Katonda. Naye kibi nnyo okulagajjalira kye bayita gaalo child. Nzikiririza mu buwangwa kubanga nze manyi obuwangwa si bulogo. Naye gwe maama w'omwana yogera naye. In fact kati kambasunireko tuteekateeka retreat y'abaana nga bawummudde ejja kubeera wano wennyini. Church Girl Foundation eteekateeka retreat y'abaana ya nnaku nga 2 eritandika ndowooza Lwakuna. Abaana tujja kukola enkola entuufu, wabeerewo forms bawandiikibwe. Nammwe abazadde abagumuko mujje mwogere n'abaana. Guno omulembe muzibu nnyo. Abaana abalenzi bali mu kubasiyaga mu bitambuza ku WhatsApp. Buli omu ndowooza kale ka message ko k'abaana abaweebwayo $5,000 okugula abalenzi babasiyage. Mwenna mukalina. Naye ku mwani yabulidde omwana we kye bayita okusiyaga. Okitegedde. So we need to wake up. Ensi gye tulimu lutalo. Ensi gye tulimu kulwana. Ensi gye tulimu yeetaaga kati njiri. Njiri.